kubanga bubanga kwe bogwe besiga ku kyalunga nti gwe gwakola ku byokufa ebiramu byonna kiba kitegeeza bwe nali ku musomero nakola na debating kati bw'obeera nga wa debating amasomero totya bantu totya kiki sobola kuyimirira mu bantu famule era nosomera ebintu nobanga tokankana awe banda bamu ekyo nti sirina kyeteka babeere bakulu batya mbabeeramu nensoma gulavita omutujji yakuwa sente mmeka mutusimbudde gulavita omutujji kaŋŋamba ekyo kyama kyange sijja kyogera nti yampa bwati naye ngaoli musanyufu sasa nyukamukiyitiridde naye ate nasanyukamu kubanga yanteeka mu kinali sisuubi akabeere katono kati akali nali nasiima ye yakuwaayo wamuwaayo ani atampa we yakuwaayo okulabikira mu vidiyo ye wamuwaayo akasente yeye yampaayo abantu ku kyalo bakulaba batya bakadde balimu bagamba abantu mu byalo abantu mu byalo balina mentalities ez'enjawulo waliwo abakirabanga kibakwasa ennugu abalala ne bakisanyukira nti kale kigende mu maaso bonna tebenkana ab'ennugu baba wansonga ki ab'ennugu bayinza okuwa ensonga ti baagala osigale nga bwoli mufaanane bw'oba sikulumayo y'ennugu abayimbi obategeera bulungi era ani akusingira kayimba kikuwuliriza naye nga tetunagenda ku ekyo nkulaba n'empeta zino Is in empty, it is just a decoration which you are forgetting was in the Zivak area. If you were dead, you could have done it. I mean, you were taking a chicken. I mean, you were taking a chicken. I mean, you were taking a gravity when I'm about the Nimiro. David, you tell her by him by Nimiro. Walukaga yantadde ne muluyi mbatana anti okirira naye kikyamu nnyo okunyimba n'okunjogerako nga tomanyi ate lwaki kyamu kyagala omale kundaba nga gwe bonge nti njagalako akafaananyi tomala gabyera eri n'okuba kafaananyi for formality kingi ekyo nange njagala ayogera ajemba musa jemba naye nga anyimba gandabyeko physicaly era mu mugamba jja ntabe gyendi walukaga so sikunteeka buteesi muluyimba nga bwayimba gatandabaganako